Sabadumizi wa polisi jeno Kale Kayihura akubye aba boda boda Abasraamu enkata abeegattira mu kibiina kya boda boda Muslim Association. Nga yakituwadde nga ayagala okusiibulula bannaffe abadde mu kisiibo mu mwezi gwa Ramadhan, wamu n'okulaba nti ayagala okukulaga nti tuli wamu naye kubanga ayagala nnyo emulimu gwaffe ogwa boda boda. Sinakindi n'emirimu gye tuyamba ku ggwanga. Bano abawadde ente ezisukka mu ttaano enkyaleero nga bakulisa okutuuka ku Idi eyasaliddwa olunaku lw'eggulo. Ente bazibakwasirizza ku lufula y'ekyengera era nga bamusiimye olw'okubalowoozaako. Tuliza wamu twebaza IGP okubanga alumirirwa omuntu wa wansi. Okulaba nga inspekita gino wa poliisi asobodde okuvaayo Ente zisaliddwa ne basomebwa amannya okutwala ennyama yaabwe. Ate omusumba w'ekkanisa ya Good News ezana Lydia Mugalula akubye abatuuze b'omu kitundu kino enkata, naddala abaana batalina mwasirizi bawawadde ebintu omubadde engatto, emmere n'ebirala. Abikoledde mu kugula w'ekkanisa empya mu kitundu kino ng'omukolo gwetabyeko abasumba b'abalokole ab'enjawulo okuli omusumba Solomon Mwesiga akulira ekkanisa ya Good News ng'ono asabidde abantu mu kkanisa eno bw'atyo n'abakuutira okubeera n'emitima emigabi eri abatalina. Asabidde embeera eri mu ggwanga naddala nga tutandise ebyobufuzi. Omusumba Mugalula yeebazizza abantu abazze ku mukolo guno bw'atyo n'abakubiriza okujja mu kkanisa eno egguddwawo. Buyondo William ne Abdu Muwonge bakusaka eddeguli erino ku Bukedde TV1.